Welcome back from that break, Ochalaba Rewind, Oliku Galaxy TV. Jikonkone, my name is Flora, and in the Alpha Times, Eyewitness Entertainment Pandit Mwana Star, Sakone Victor Yodi Girls, Dem Sugar, Tugena Koyo Ngida Yo. Omchala Lillian Mbabazi, yaliyo wa Blue Thringa, yimba ne Cinderella Baby, wamune Jackie Chandirunge, yalikone mchala wa Moze Radio. Lillian Mbabazi, tuwa mfunye konga, ine bigamba, obyayo, kera, waluo. Anti omugenzi yagenda anti yagenda babukanye tavanga tavanga lutulaga msajja mlala omugenzi yagenda babukanye anda babuka ni wizo yabitugamba omugenzi yagenda babukanye sota chali namwa anda yachimanyi ile chali nakauka twachiraba okay Lillian Mbabazi no twawulira bigambo nti yali backup artist wa Shibalo acho mwana ono teyalabika ko nga sindi ayimbe nyimba za Blue Thrill Lillian twamufunyera byonnage nda kubanga abiddamu gena mulaba ka Alpha Times jagala ntandike nawe. Lillian wetwa mbuziza kucha okubera anti aba ba producers bafabe nyimba beba kanaba wala abato okubanga anti baba ko favors baba kolera anti kan recording ra kayimba nayo ino soka munaye no temera. Nonzi jamu nendio kankuwa agamba abawala abato just chilaika baba agala fame. Eyama angu mangu chovula beba kanaba abantu bano kicho inzo chogera kicho. Lillian jagala mutegeza anti ye kubimu kubia inzo kwenye za katonda kwenye kubanti yewe ya jamu industry yafuna abantu abamu guidinga kubatu mjukira mu Blue Theory watandikira vudeyo ageze wa Moses Ready yelawa miyambi yeku umami we umami noko giro kumuya ambako ele chari wofe natu achidawa so she's also a victim of that because Moses Ready okusiga langa yamba Lillian Mbabazi because yali girlfriend we na afuka mama wabana we mamuja kengalo yes yawe yamuja kengalo so yakoze senyamuga ofuna chata ina exactly kakati bwaba ye bwacho bwaba subscription they are say na je bwacho ye chintu bya badachi zemu just achimanya mumanya ndi ye chiche chali a little smart okay okusinga kubana abana abalala be bafuna aba era chitegeere ndi muri muna abalala batabikola yes gumana ateka ya majage ne bamukolera ukiba kiganye ne kigana ukiba kiseho ne kiitawo bache yali chanja ulo oyo mwana we yayimbiranga mu Blue Theory radio jukira yali acha you know acha hasolinga kakati omanyi obango cha hasolinga wali abantu bwe gomba ye radio yakwana mistake yali amwegomba akamuyimbira ubu Alpha Times ba upcoming ba favor na abawala we ba acting professionally government bine bintu binagwa mu industry bya abantu ogamba banaye nagenzeke wa dad Andre na ndage standa nagenze wa ati ninangamba ukano kwano bisobola okugwamu naye nga bwe nkugambye nti era abaana tubalina nga tebeba kati ba producers abo naye ng'endongo yaabwe weeri okitegeera producer kawule Flora ne bw'obeera oliko management nga yenkanawa nga producer ayagadde okwebaka n'omuwala n'omuwala n'ayagala era omuwala oyo yeebaka ne producer oyo naye bwabeerawo engeri gye bayinza okubatemaatemamu ne bagamba nti nedda omuwala oyo akoma wano kino kyekiddako producer okoma wano era kibeerawo abantu abasinga falling a victim okwebaka n'abantu bano mu industry be bantu abatalinaamu kasente abajja n'agamba nze nnyina ka talent kange naye akasente siina mu bulungi so beba bobola bagenda okuba n'ebizibu n'omuntu wa standing at all nagamba zino ze principles zange sagala kumanyira sente zange ze zidongwa de sente kula waka wange ezo tuba te tujja bila bango ato waliyo ne producer just okukwa n'ebyo bulungi namuwako namala nakugoba ngandre we yakola nina Rose yes kwana nakukwabula nakugoba teguba musanga eh nakoya nembaga Lillian wetu ambuza chokuwa nti she's lost mu music. Well, kusini kulitalika agamba ye. Live music ya mkuba inayeja performing aina bandi ye. Bakuba music yate ya karilizinga ipi agamba ya mwaka guwede. Lillian achaina chintu chaino to provinga mu public intibanange she can do music oba ya chikuba. Narimba deko kumu audience maari waluka kapata kamu wangu mkubu ya liyo jijawita Chris ya mleta ku. Kubana ya agamba ya agenda kumukolo gumu na msanga yu na muimbida bulunji naja. Ibya dalidi ya nuwari bobeda mu audience yengo inamu kumanja na usogoro mmoneta. Enewa feta cha ajula. Uyo mwana ya ingile ranga bano. In fact, Lillian, aringa banava, aringa Angela Karolenga tanda mfamu Uganda. Boba ina kati target audience ya wajibai, baina klasi ya wakati jiba wede. Radio gata nafa, yalia muandikile nyimba. Njogera kuwizo nga ayogera bino ebintu nti radio bali mamugamba nti yimba nyimba ezireta like wana Uganda
waliyo nyimbe zileta sente zileta obuganzi na yenga ye ayagala nyi ebintu ebiye exotic ebintu ebya byebweru era waliyo ne nyimba zino ze bafulumya mu Bruthery when aliko comedy store we yajo performinga ya ze fusinga sounding that yeah ushitegera muri mu afro pop ayine ebintu yenga byayagala ushitegera so ngate waneno ku market ya wanu ku bantu wanu weta agabantu nga ba high end no okuyimba yimbira dalala ne kusata denyi nawe na wadde okuchivulu cha Imara Girls Festival najja naimba mune kunyimba za Moze Radio akula muchi so ayimbira dalala ne bandi ya Sundowners event nyinyi nyoze bakubako wa Uganda just wakuba nti abantu abogera bibataina sente zikenda ku high end events zabirako jagala kuwe ku Lillian Mbabazi zobwera bileko mutali wanga taina chiloto taina jagena kulimajininga kugenda so chiloto chiba chirundi okubango china then notango okulaba engeri jogero chikwasaganya and twagala nye bintu bi happening as soon as possible ze chemba gamba fina twaitu na akasigiri naye akasigiri hapo ukakoze sense of yours so chemba ngamba bakakane bafuna abantu beba surrounding nabo bebali the ones who are surrounding them to babirenga abetolo denga bayi team nunji kubanga abawala abasinga bafuna obuzibu muna abasajja bako bakoze se bintu baba she wants to be a star night abo producer night abo DJ night so bechibanga tetike na muletira the peace of happiness so babire bakakamu bafune olugudo nga it's clear but kusumbu wako na webisere tebansubwa je jaba so kwa sokubera kwa banze ni nenge je netwa ram sinzira engeri je wetwa ram abantu ne bamenya ne bamanya wokoma okay abakati ya live band no fetwa tandika sa zinatandika live band 2011 that's when I formed my band up to now I think about our Blue Three were never probably very talented so like any artist over that category of jogwam like means it is so akwimba nyimba sizai but we na different genres so some more yeah I mean fena fena to it we na impact jito akola ko close to bola ba yali ama I think a foundation jito it we na ya Blue Street fena fena ya tuyamba in terms of live performance in terms of stage presence so na ogena je batakwise I didn't hear from Zindi they have bitter so okukula ndabange kitwe kyakabi tatasande tachaliwo ate nga yali muto twali yagadde naye abeerewo ee papa si yeyagwa so okukadde mu music that means you have more experience yeah. Oye Lillian Mbabazi eyewitness yeah. Lillian yagambye nti bechi bayambako okubanga bakuyimba live music yono gamba omusingi gwe baayina baba training akubaddanga ba Blue Three winti bwe muti womuyina okuyimba era Lillian agamba we baalinga mu Blue Three buli omu yayimbanga bibye chovola atasobola kuyimba nyimba za sindi lili antasobola yimba nyimba za sindi tasobola era ono wa bintu bye biri urban contemporary era yali lidisinga andoza nti Steve Jean rakuba simanyi bulungi nti oba bebawandika ngeze nyimba but I believe waliwo ba songwriters ngaba Steve Chagulanyi okitegeera kisinzira naye sindi kuvadanga ibintu ebisinga abyewandikira lwakuba nti mu bwa Bruce Lee ye yali underrated ono yali lead singer Lillian olinga amanyi ebintu ebyokuzina choreography ya kaine dobozi segera kaliwa yeah Lillian kaliwa when it comes to vocals asinga ko ekitegeza ho bakati toina musingi nga gwa ba Bruce Lee tosobola performing a live music to gamenti bana abayimbi abalala bwe baba tebagenda ko mu group so bazino banga ne ba training a live music tebasobola yimba live music ya group edda tewali software za manyo kitegera bali bakolera ku footwear opsi bintu we bityo ngo ino genda ku vocal training era abasajja nga ba Mad Tiger abayimba obulamu bwensi bakugamba nti kamili we yaya producing olwo oluyimba yayimba okuva we lutandika paka we lukomo kitegeera naye kati currently omuyimbi agenda mu studio twabadde wa Nelly singa akugamba nti bamupichinga buli kimu ne bamutereza eddoboozi walina okugamba nti o ne kitavaayo ne baliongeza kitegeera waliyo ekivula ennaku zino waliyo ba studio artist ng'agenda ku stage nga tasobola performing ekyo kintu okitegeera kukinyumisanga luyimba luvudde mu studio so technology engeri gyazze evolvinga kiyambyeko bana abayimbi abalala okujja nti omuyimbi asobola okufuna songwriter n'amu oluyimba n'ajja n'akuba hit naye wali eri nga kikukakatako
abayimbi bagendanga ne ku nsozi waliwo eno namuona ekireka wonanga bagenda ne bakola kine bawula ku ddoboozi kyovaolaba nti obanga omusanze ku stage ajja kutamu omuntu. Okay. Yeah. Lillian agamba teyagenda kuyimba na Cindy because she wasn't invited. Mm. Hey, that's true. Mm. They are inviting and Wacha alindo mu inviting ku munne kwa yimba. Yandikoza ka Zexi kama na announce. Ebya Zexi biko abantu abakyanoonyaamu naye ku muntu nga Lillian ekintu akikubidde ebbanga buli kimu amaze okuprovinga takyalina kyetaaga kulaga walina okumutuukirira sebo n'omuinvitinga ekintu ekirala kyendowooza ekyalemesa Lillian ono genda okupafumingirako Cindy nti enkolagana gye bakuliatinze ne Shiba ku Federation mbalaba babeera nnyo bonna bonna ku ssaawa eno talina ngeri gye yandirabyemu genda wa Cindy eyo chapter yakulozingibwa edde ya Blue 3 ogenda ayimbe nga bakyalina ekintu kye bagobagobako at the moment ate waliwo ne moment yayogedde down n'akugamba nti when she was down Shiba y'omu ku bantu abamuliftinga ako kitegeera so enkolagana yaabwe ng'ovudde ku by'okuyimba egoinga beyond on a personal you know level. Okay. Victor, you. Lillian agamba she was happy to Cindy ya imbo luimba lwa where she felt represented and all that. Tugamenti ali real kuchayo gera chinova waluengi. Ali real. Luimba rea performing aku stage. Yuluso ulokusubwa gara sparking memories. Nabagiza ako kujukira ako. Yuntu ebi ali woke mabega. Anichia ulikikaburu unji. Ndiyo mtu okoze se enyimba. Bona bona zibali muna atakwesa zize yekayeka chikula ganti chinza nuba na yengi chamu yamba kongo omuntu okusobola okulinga attention y'abantu kubate atene on a personal level govudde mu byokuyimba biki bogera actually bali bagala nokukola ko reunion growth lirwa kubanti kati levels zaachuka mune miaka zaachuka dynamics zaachuka kositegera banyumya na yero akubanti kati oli yali tamwetaaga yali tayetaaga services zenga ekintu asobola kyekubira bona singa yali amwetaaga yali mugamenti jangu wa bona bali bize osunya musindi wa budde bwana bo unagana nti bagala kuri uniting Cindy Cindy obudde obusinga omala na mwami ya mala yonsa so ate bane bano nako bali a little bit engaged oli wabera ko mu rehab na akera na avayo ono na so kiba kizibu nnyo okuli uniting katugendeko mu break tukomewo tulabike nga tuba we bintu bingi ebikyaliyo